Mwena ba followers ba fabalungi amanya gange zena pija kadija. So ba queen mwena abe Dubai mbakola like I'm asking you to follow us on our channels ku HBMS tuli ku Twitter, Facebook, YouTube, most especially YouTube. Follow us people. Tubawe ku bintu bya fe ebyobulamu. Right, ebyobulamu kubanga tuyirebera bikwetaaga on health. Mwabagala okoga okugejja okubeera n'olusukiriya ng'olwange. So people, watch us.